ngatusemberedde akaseera akakatuubagiro okusalawo obukulembeze bw'eggwanga lino gye busobola okutambuzibwamu okukyukamu ate n'okukuuma ebirooto by'abannayuganda. Abajjukira obulungi mu mwaka gwa 2022 nga nkulembera oludda oluvuganya mu Paalamenti, natwala bannange ne tubeerako mu kafubo ka nnaku bbiri okwogera ku bisoboka okukolebwa okuwa eggwanga lino omukisa okukola ebyobufuzi eby'ekisajja kikulu ebisobola okukuuma eggwanga lino, obugagga bwalyo, n'okuwa abaana n'abazzukulu omukisa ntusobola okubeera mu ggwanga lino ne tukoleramu ebyobufuzi nga situbikkaanyaako naye ng'eggwanga litambuzibwako ebyo byetukaba tukkaanyizaako naddala ebyo ebiri mu mateeka nga bwe gagamba. Mu kafuba ako sitwavaayo na kukkaanya ku kikyakkola, naye twagamba buli muntu agende buli kibiina buli gurupu buli sekinnoomu agende yeebuze ku bisoboka ate tulabe ekisobola okugenda mu maaso. Okuva olwo wayiseewo ebbanga, tusigazizza akaseera katono nnyo, mwaka gumu na myezi esatu okugenda mu kalulu. Nga bwe nategeeza eggwanga mu kiseera ekyo, kijja kubeera kya bujega nnyo, kya butafaayo, kya bulagajjavu. Ffe abaagala enkyukakyuka okuteekako amataayi n'amakooti n'emajetesi ne tugamba tugenze mu kalulu nga tutaddewo mbeera yonna ewabaawo bikyuka mu mateeka agafuga okulonda, mu nkozesa y'obukulembeze ne gye buteekebwawo, ate n'abo abalina obuvunaanyizibwa, ate n'ekisinga obukulu okulinnyisa obuyinza bwa bannayuganda mu kusalawo obukulembeze. Olw'okuba nti wali kyali kikoleddwa mu budde obwo, ate nga ne gavumenti emaze ebbanga lisusse emyaka 10 ng'esuubiza okuteekawo akakiiko kafuna ebirowoozo bya bannayuganda ku nkyukakyuka mu ssemateeka, ndowooza okulinda okwo twalinda mulimba. Ekiseera kituuse ensonga zino tuzeekwatireko ng'ababaka b'abantu. Omulimu gw'omubaka wa Paalamenti ogusinga obukulu ogumuleeta wano okuyisa mateeka, era ssemateeka kituteekako nti omulimu gwaffe omukulu ekkatale ekkulu kwe kuyisa amateeka agayambako eggwanga okukulemberwa kukuba erigoberera amateeka ate n'okutwala eggwanga mu maaso. N'olwekyo nze ne bannanga abalala bajja okunneegattako mu biseera ebijja, tulina ebirowoozo bye twagala bibeere ku mwanjo bikubaganyizibweko bannayuganda ku nsonga enkulu ze tulowooza nti zizingamiza ebyobufuzi, zizingamiza enkulaakulana y'eggwanga, yali tufudde basibe babyabufuzi na bannabyabufuzi. Ensonga ezo ezimu zigenda kubeeramu okukola enkyukakyuka namutayika mu ssemateeka, okubaako ebijjululwa, okubaako n'ebipya ebireetebwa. Ensonga ze tutategena okuteeka ku mmeeza nga bwe mwawulira ku lwokubiri nga ntegeeza Paalamenti nti nze ssabbiiti ejja nja kuba ndi mwetegefu nga bampadde olukusa era ngenda kukola enteekateeka nsobole okujja mu Paalamenti nsabe Paalamenti olukusa nsobole okuleeta amateeka ago. Paalamenti bwe neeba empadde olukusa ate tujja kujja eri gye muli bannayuganda twongere okubeebuuzaako n'okuwa ebiteeso bino omuzinzi ogumala bisobole okuba nga bisobola okuyamba ebyobufuzi byaffe n'okulaakulana kw'eggwanga. Mu bufunze waliwo ebigenda okukyuka mu ssemateeka, mwe muli okuzzaawo ebisanja ku ebisanja bya pulezidenti ebyaggibwawo mu mwaka gwa 2006 mu nnongoose ezaakolebwa, mwe muli okukendeeza obugazi bwa Paalamenti nga bwe nambise twagala Paalamenti ebirimu ababaka nga buli disitulikiti ekiikirirwa omubaka omu ate era nga wavaayo n'omukyalo omu. Naye nga tuteesa nti ababaka abakyala abazi disitulikiti balondebwe mu ngeri ya kugabana okusinziira ekibiina obululu bwe kifunye mu ggwanga lyonna, kye twayise proportional representation.
echo twandi agadde na bakabalabo na balonde bo bwebatyo neka soke na kino tubere ne yibaita hybrid system ntwaluwa balonde bwa mu nkola jibaita first past the post adina balonde bwa by proportional representation tuloza anti ebyo bwetubigezesa bijja kuyamba demokrasia ya waffe okwongera okunywera n'okendeeza akatuubagiro k'ebyobufuzi mu bibiina ate ne mu ggwanga lino okutwaliza wamu. Ensonga endala enkulu ensonga y'okugabana obuyinza, ensonga ya federal giyite devolution. Mu kiseera kino obuyinza bwetuumye waggulu ate tebukozesebwa. Bukozesebwa bubi, tebukozesebwa kuyamba gwanga na bantu ba Uganda ebirooto bye bayina eri eggwanga lino. N'olwekyo tulina ebirowoozo bye twagala okuleeta biwulirizibwe, bikubaganyizibweko mu ngeri gye tusobola okutaggulula obuyinza waggulu buddeeyi abantu gye bali babukozese okutuukiza ebirooto by'eggwanga lino n'ebirooto byabwe. Ensonga endala enkulu y'ensonga y'abannayuganda ebbanga lino lyonna abadde batakkirizibwa kulonda, abatateekebwangawo omukisa kulonda. Twagala okuwebwa enkyukakyuka mu tteeka erifuga akakyuka ebyokulonda, tubeere nga tusobola okubeera ne bannayuganda abali ebweru wa Uganda nga basobola okulonda ate n'abasibe nga basobola okulonda. Waliwo munnayuganda omu gwe bayita Kalali Steven mwaka gwa 2018 yatwala gavumenti mu kkooti n'akyuka ebyokulonda n'agiwaabira nga yeemulugunya ku basibe ate nga yeemulugunya n'ekuba na Uganda bali ebweru. Kkooti n'esalawo eggoye ku nsonga eyo n'egamba kimenya amateeka okubanga abantu abo tewaabwe bamukisa kulonda. N'olwekyo tugenda kuleeta ekiteeso ekikola ennongoosa mu tteeka ly'akyuka ebyokulonda babe nga basobola okulonda. Eyo bannayuganda gye bali ku bitebe bya Uganda ebiringa eyo 4-5 buli kitebe kisobola okufuuka polling station n'amakomera buli kkomera lisobola okufuuka polling station era buli candidate ngaasobola okuteekayo agent we nagenda n'alaba ebivudde mu kulonda era akyoka ebyokulonda gasobola okuteekayo alabirira ebyokulonda mu bifo ebyo. Sirowooza nti ekyo kyuba tusibye eggwanga kugenda ku mwezi kikolebwa mu mawanga agatuliraanye nga Kenya, kikolebwa mu mawanga nga Zambia, mawanga nga South Africa. Sirowooza nti kinene nnyo ng'okuggyako obwa ssemugayaavu n'obutafaayo n'okulowooza nti abantu abamu baddembe okukola bye bakola ne baggalira ebweru abalala. Ekyokulabirako bannayuganda abali ebweru ensimbi ze baleeta okukulaakulanya eggwanga zisinga ensimbi ze tujja mu mwanyi zetwala ebweru. Kiba kitegeeza nti omugabo gwabwe mu Uganda munene nnyo, gulina okuweebwa ekitiibwa. So ensonga ezo n'endala zisikonyeeko genda okuteeka mu mabaga ago era nsuubira ssabbiiti eno ng'etandise nja kuwandiikira Bukiba Speaker amusabe anzikirize nsobole okuweebwa olukusa ogenda okweweza ku bannayuganda okuleeta amabaga ago. Njagala njogende ku nsonga eyabuuziddwako wano ey'abanywanyi bange banna DP abayita aba DP block olunaku lwajjo abagambye nti baagala mbakiikirire mbeere kandidati waabwe kuba president. Ekisooka mikwano gyange abo mpangadde nabo mbamanyi mbategeera bulungi bakakaalukanyi balina ebirooto mbeebaza okundowoozaako mu kiti ekyo. Naye ndi mumativu ekisooka obusobozi bwange sirowooza nti bwetaaga okubwako akalulu naye sirowooza nti ekyo kikusaawo eno y'ensonga gye tulina okusoosowaza. Nja kubasisinkana mbasabe soke tuwe ensonga zino ez'ennongoosereza mu mateeka n'okuteekawo ekisaawe nga lifuli talina ng'omusambi omu talina firimbi mu mpale nga tajjawo ggoolo ng'ogenda kuteeba. Soke tukwate ku nsonga ezo bwe tunaazikolako nkakasa bulungi nti waliwo bannayuganda abalala abalina ebirooto bwe bityo ate ffe abavuganya tujja kufuna n'omukisa okweggalira ewantu tuteese ku nsonga eno enkulu bw'etyo si mu ngeri ya bwannakigwanyize na kweyagaliza naye mu ngeri y'okukola ekyo ekireeta ddala enkyukakyuka ez'omuggundu
nukwa wa na Uganda obukulembeze obwomuzinzi so obukulembeze obwaganaga mwe balinjo.